to God. You have made it, okay? Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Jesus. Banaye. Eh. Mommy, don't cry. Eh. Ah, thank you, Jesus. Kitukoledde. Banaye mujje musanyukireko. Wangi taata. Sebo. Mukama yeebazibwe. Ah, thank you so much. Weebale nnyo, weebale kutanswaza. Weebale kunkolera first grade. Thank you. Thank you so much. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kusoma. Haga nzibawa kuba bazikolerera. Manya gange nze Kisakya Derora Favor, mbadde nsomera ku Kids K Kayunga. Nebaza Mukama kuba Mukama abadde mulungi, mbadde sizisuubira ezo zifuna naye nebaza kati. Manya gange bampita Nakafu Dorcas Catherine era ntuulidde Kids K ewa Mr. Wakwale. Nebaza nnyo Mukama nti ansobosezza okufuna first grade eno gye nfunye. Nebaza nnyo HM kyambeereddewo, wadde ebya school fees tebadde byangu naye ambeereddewo, atusomesezza tetubadde bangu naye Mukama bw'atyo bw'ayagadde nsobola okufuna first grade era nebaza nnyo HM byonna by'atuteereddemu. Mukasa Hasfa, nebaza nnyo HM olw'obugundi bw'amuteereddewo, annyambye nnyo mu kusoma kwange era mwebaza ambeereddewo nnyo. Nebaze ne Katonda ampadde first grade nange mpulira nnyo essanyu. Erinnya nze Wakwale Philip, director wa Kids Care Nursery and Primary School e Kayunga. Ndi musanyufu ku lw'essomero lyaffe okukola obulungi nate abaana baffe bayitidde mu madaala abiri gokka, erisooka n'eryokubiri. Twalina abaana 30, abaana 10 bafunye first grade, abaana 20 ne bafuna bulijjo. Nebaza Katonda atukoze obulungi, nebaza bazadde bange, abazadde ab'essomero batukoze bulungi, nebaza abasomesa baffe batukoze bulungi. Nsiima nnyo Katonda olw'okutugabirira bulijjo obutayiwa bulijjo ne tubeera nga tusigala waggulu nga tukola bulungi nga tukola bulungi nga tukola bulungi. Tebibadde byangu, school fees zaali zitubuze. Nze olwali natuuka ekiseera naye ndaba nga essuubi liweddewo, manyi abaana tebagenda tuula bibuuzo, naye nebaza Mukama eyatusoboseza okubeera nga abaana basobodde okutuula ebibuuzo. Nebaza HM Teacher Wakwale Philip omulimu gwonna gwakoze okuviira ddala ku ntandikwa abanange ne basobola okutuula ebibuuzo. Bannaye ndi musanyufu nnyo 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 olwa kino kyentuuseeko, obuwanguzi bwe ntuuseeko, kuba nze mbadde sibusuubira bannaye bwekiti, naye bannaaye erinnya lya Mukama liweebwa ekitiibwa.